Mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayi YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video kati olunaku olwo njagadde mbabuulire ebiseera ebisinga nfuna nnyo abakyala nga mufunye okusomoozebwa mu bufumbo bwammwe. Kyenkusaba buli wofuna okusoomoozebwa mu mukwano gwammwe n'omwami wo oba mu bufumbo bwammwe kyandibadde kikulu nga tonnasalawo ekyo ky'ogenda kukola, nsaba osobola okujja ku WhatsApp yange ne twogeramuko. Osanga ekyobadde ogenda okukola ojja kuba okisazaamu, tujja kuba twogera, nja kuba nnyongera okunnyonnyola, kubuulirira, okubudaabuda, kufuba okulaba ng'ekyo ky'obadde olowooza mu mutima gwo obeere ng'okivaako, kwegamba osigale ng'okola ekyo ekituufu ky'osaanidde okukola ekigenda okubeezaawo obulamu bwo wamu okuuma abaana bo otwale obulamu mu maaso. N'ekintu ekirala, mulimu abaana abawala n'afuna omwami we n'amukwana ne mwagalana oba mumaze okwagalana ate ne mumbuuza ku WhatsApp nti nafunye omusajja twayagalanye naye ndaba omusajja yakyusekyuseemu, kati nkole ntya, mukolere ki? Ekyo nno kiba kizibu okuddamu. Ekyandibadde kikulu oba ekyandibadde ekirungi bw'obanga wakafuna omusajja nga yakakwana ng'obadde olina ennamba yange eya WhatsApp, osobola okumbuuza ku WhatsApp n'ombuuza nti nafunye omwami naye njogere ntya naye, biki bye nsobola omubuulira ebyo ebigenda okunnyamba. Nja kuba nkubuulira, tewali buzibu, nja kuba nkunnyonnyola. Okitegedde? Nja kuba nkubuulira ekyokukola. N'ekirala era nammwe nga mwakeefuna mwagalana, nja kuba nsobola okukubuulira ki ky'olina okukola okusobola okuwangaaza omwami oyo. N'olwekyo musobola okujja ku WhatsApp nnamba yange eri 0787340. WhatsApp nnamba eyo giteekemu, just ombuulira bubuulizi, kwegamba osobola okumbuulira ekintu kyonna ky'ofunyeemu okusoomoozebwa n'ombuuza nti ndi mu mbeera bweti ne bweti naye embeera eno ngiyiseemu ntya, nkole ntya. Nja kuba ngezaako okukuyamba okubuulira ekyo ekijja okusobozesa okuyitamu eyo embeera oba okubeera ng'okkakkana gw'abeera afunye obusungu ku mutima, okubeera ng'obusungu bukuvaako bulungi nnyo. Kati n'olwekyo kansuubira mukitegedde bulungi nnyo mu abaana abawala, ebiseera ebisinga mufuna nnyo okusoomoozebwa, n'okusoomoozebwa okwo ne mubulwa abantu bemusobola okwogerako nabo nga temubalina. So ng'ate w'oyogera n'omuntu ebiseera ebisinga ekintu ekyo kikuggwako ku mutima oba n'otegeera ki ekyokukola ekituufu, kwegamba okwewala okukola ekyo ekiyinza okuviiramu obuzibu. Kati n'olwekyo tujja kuba tusobola okwogera bulungi nnyo, ojja kumanya ekyo ekituufu ky'oteekeddwa okukola. N'ekirala kirungi nnyo okwogerako n'omuntu oyo, omuntu atagenda kulaalaasa bintu byo, atagenda kulaalaasa nti kino oba kiri, kwegamba omuntu agenda okusirikira ekyama kyo kibeere kyammwe babiri naye mirembe gyonna. Kati n'olwekyo osobola okujja ku WhatsApp, tujja kuba twogera bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. WhatsApp nnamba yange nkugambye eri 077873440. Yeyo WhatsApp nnamba yange, tujja kuba twogera bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayi YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video mbeere bulungi. Mweraba.